Ensenje ekomye okunyiga abantu abantu gye bakomye okwongera okufuuka ab'omutawaana n'okufuuka abagezi ennyo. Abantu bongedde okuyiiya ate omusajja agamba omukwano ogulumu omukwano ogwagulumye oyiiya buli ekisoboka. Kino nno kyeyolekedde ku muvubuka amanyikiddwa nga Reuben Gumisiriza ow'Embarara nga musisi wa capati. Ono omukulu bambi yasobodde okusalawo omukwano gwamulumye ennyo nga bw'okiwulira n'agamba waayi sirina kyakkola nkoye okubeera mu lockdowni nkoye okukuba obusabbuuni kange nnoonye mukyala wange. N'abala nti gavumenti yali yagaana okutikka abantu mu mmotoka abasukka abana abasatu. N'akizuula nga talina pikipiki, alina pikipiki ye naye nga munnange talina ngeri gy'agenda kuweekamu mukyala we kumujja ayisingira okumuleeta Mbarara ajja amubeesebeese. Gumisiriza kwe kusalawo n'agenda ewa mukwano gwe wa poliisi amanyikiddwa nga David Kwibuka. N'amugamba David mpa ku kyambala kyo ekya poliisi ngendeko eyisingiro nkime mukyala wange. Era oluvannyuma omukulu ono Gumisiriza n'akwata kapiki ke n'akalinnya ng'ali mu kyambalo kya poliisi kyeyabadde yeewoze ku mukwano gwe David Kwibuka omutwalo gumu ogw'ensimbi za Uganda agende eyisingiro kilomita 10 akime omukyala amuleete babeere bonna. Bw'atyo ku magenda yagenze bulungi buli road block yagenze agiyitako okutuuka eyisingiro. Ebintu byatabuse akomawo. Bambi we yali yeewola yunifoomu eno yeerabira nti ku yunifoomu bambalyako ngatto za bulaaka ziri empanvu. Yasigala ayambadde engatto z'enjeru zino ezizannya omupiira. Kwe kudda ng'ayambadde yunifoomu ya poliisi agendaanisa atukula yenna olaba ddala ofiisi awedde emirimu naye ng'engatto gy'akubye wansi awo nga njeru tegendera ku yunifoomu yadde n'akatono. Munnange ono agenda okutuuka ku road block bamugamba ssebo afande gova ku poliisi posti ki nga tamanyi mu kigambo nakimu kikutagana bwa poliisi. Ebiwandiiko byo biriwa ebiraga nti olwa poliisi nga talinaako yadde ekimu. Omukyala obadde omutwala wa n'abagamba kitufu omukyala mukyala wange mbadde mujja ayisingira omutwale anti okosize ettooka Embarara. Owa poliisi ono abadde akolera ku poliisi emanyikiddwa nga Nyakaizi poliisi posti awo kakuba sabukawunti mu Mbarara arawundi omu abadde akwasaganyiza emirimu gye. Ono ku road block nga bamulya ne mukyala we ngaawo balaba awo ng'engatto akuba erima linnoso enjeru yeerabidde nti engatto ya poliisi eba ya bulaaka n'asigala mu ngatto enjeru. Ogenda omuweereza nga poliisi emulidde era bato ne bamugulako omusango ogw'okuzannyira mu byambalo bya gavumenti n'okweyita kyatali. Then ate David Kwibuka wa poliisi yabadde awoze ekyambalo ku mutwalo gumu ogw'ensimbi naye ne bamuvunaana olw'okujaajaamya ekyambalo kya poliisi y'eggwanga n'akigabira omuntu akoleremu ebikolobero by'ayagala. Era bwe gutyo bano bombi bakwatiddwa era ne bagenda ne baggulwako emisango. So byebyo abantu beere bagumiikiriza ensobi ze bakututuusa ku kino. Ono omukwano gwadde gumususeeko yeefaananyirizaako omusajja we South Africa eyatikka munne eyatikka mukazi we mu bbuutu emabega amutwale ng'akoye okubeera mu lockdown yekka n'ekiwuubaalo ng'ate gavumenti yali yabagana okusaabaza abantu. N'ono bwato kye yakoze n'agamba waayi kampeko omuntu bwe banandaba nga ndi wa poliisi ku road block ne ku checkpoint sibajja kunde kampitewo bambi tekyamuganyiza era tekyamuweseza mukisa okugenda okumaliza nga bambi omukulu ono Reuben Gumisiriza poliisi emukutte ng'agezaako okuba ng'agifera.